Weewaawo kaakati bannamukutu nze Nalongo Kawumpuli nga bulijjo. Omanyi waliwo we mbagamba nti mumanye nti buli muntu yenna nga aliko obulambe obw'abajjajja mu nnyingo ez'enjawulo. Zino ensonga zaffe ez'abajjajjaffe, emizimu gyaffe bwe ziba nga zikubanja era zikuluma, mbagamba nnyo nti Lubaale ng'abanja omuntu akubanjiza mu bulongo. Buli muntu yenna Lubaale amulumisa bulongo. Era buli mukolo gwonna gwe tukola tukulembeza obulongo, bwe bulongoosa, bwe bwa Nalongo. Kubanga buli lw'olimanya omusambo ogw'obwa Ssaalongo, olina okumanya omusambo ogw'obwa Nalongo. Naye nga tonnaba kugumanya, sooka omanye obulongo. Kubanga nze bw'ojja ewange n'onkyalira n'ompa ebirungi, n'enzikuta ng'ate omwana wange enjala emuluma akaaba, ndowooza nti mba sisobola kubirya. Kati wezze mu kitundu ekya jjajja omusamba guno ogukubanja. Lubaale bulongo. Kabaka nga Kabaka bulamu Ssaalongo, mu mannya ge ag'enjawulo mu bitiibwa bye mwe tumukkiririza mwe tumuyitabira. Bw'aba nga omutegedde n'ogenda n'omuwongerera okusosi bino ebya wansi nti simaateekerera wano teekera wano, wansi businziro kigere kiriga ekisinziro kye kiwanirira ekitundu ekya waggulu. Kyokka ekitundu kino eky'ebigere bwe kiba kisinzidde ne kiwanirira waggulu, kimanye nti waggulu omutima we guzikira ate wansi tewasobola kukola ki? Kutambula. Kati ebintu bino bibiri byonna bya mugaso, obuzaale n'obutonzi byonna bya mugaso. N'ekitundu kino eky'obutonzi era abakisomesa tetuli bangi nnyo, tuli batono. Nabagamba abantu batono nnyo abeewaayo okubonaabona, ogende omanye ebyo by'olina okugabanako ne banno. Ekitundu kino eky'obuzaale tukimanye waka tutuula kuba biki ngoma teekerera. Lubaale ng'awedde nga musimba mpagi nga mukola migenzo nga Lubaale atereera. Mwezi gumu bamumaze ne mumusamira wiiki 2 ziba zikoze. Lubaale omumala ku buzaale. Ate ekitali ku butonzi, kuba ku butonzi buli ky'ogenda okukola omala kukiroota, tosobola kwetuma. Ate ku buzaale kuba kutendekebwa tinamanya omusambwa bakukolera omugerengejjo ne mmanya Kabaka bamukolera bati, kutendekebwa obeera wakimanya nti bakikola bwe bati. Ate obutonzi ne wonomanya nti Wakabaka batwalayo ensaka ne batwalayo kino, kuba kuloota. Bw'onoobitwala n'omanya bwe kiri, tojja kumanya nti akubanjiza mu nnyingo ki, akizza, magobwe, mayanja, ani tojja kutegeera. Ojja kumala kuloota otegeere nti ennyingo yange eri wano. Kyokka owulidde nti Kabaka bw'omala omubikka, nja kumanya ddi nti oba ndi mu kizza oba mu mulongo, mayanja oba magobwe, bonna balongo. Lubaale atulumisa bulongo bantu bange. Nze mbagamba nnyo nti mugye akatambaala ku maaso. Nze Lubaale yannuma siina kirooto kye simanyi gwe ky'oloota, kye sirootangako. Naye bwe namala okukasakasa nti ddala Lubaale yannuma, omutima ne nguwaayo, nategeera nti Lubaale osobola omusobola. Lubaale akwagaza mutima gwo, akwagaza bugonvu bwo. Ate Lubaale atulumisa bulongo. Era omwana mu maka omulera nga mwamuzaala babiri, taata ne maama, naye taata ono tayanguwa mangu kukangavvula mwana ono ng'alina ky'akoze. Maama yayanguwa amangu kukangavvula omwana. Era olaba omwana waba aganya muganja kuloopa ewa kitaawo. Bamaama bano basaale nnyo mu nsonga zonna. Wansi ku buzaale bwaffe bw'oba weegeraageranyizza ng'oli mwana muto, okuzaala kulera paka otukomanye bw'olina okweyamba.
kati ne Lubaale bw'atyo. Kyokka abakyala bano abatuzaala mu Lubaale emisambwa gino gye bamaama bannaalongo bannambi bo bakyala banene. Bw'amala otuzaala maama Nabuzaala n'atulera kuba ye mulezi najja kulera. Kuba ne nnyaffe Natimba bw'aba akuzadde maama w'enseene abeere ku ggwe ng'alera ng'ate alina abamuliraanye bangi, era bw'akuzaala ng'akuteeka wali ng'ate abalezi batandika okulera. Kale bamaama bano kintu kikulu nnyo, era bannaalongo mu nsonga zino eza Lubaale nga bw'owulira nti mu misambwa bannaalongo kya muwendo, ne mu bulabika bannaalongo ebitubanja bingi bye tulina okukola bingi, kubanga Nnaalongo osibukako embonaabona y'omusajja naye nga yakusiima bulungi teyamanya nti yeeretedde kizibu, n'akusiima bulungi ne muteeseganya embeera n'etambula. Naye olw'emigenzo egikuliko gireeta ekizibu n'efuuka endwadde n'abanga eyazza omusango okusisinkana. Nze ndi muzadde, kitegeeza nzaala ow'obulenzi n'ow'obuwala. Nzija ngatta ensonga ezibeera mu baana abalenzi n'abawala. Omwana ow'obuwala ayitibwa obwannaalongo, era mu misambwa waggulu oba ng'otambuza Lubaale ng'oli ku kitundu kimu kyokka kya Basaalongo, Lubaale tasobola kukusonyiwa, aye tasobola kukugabirira. Naye bamaama bano be beewolereza abantu mu kitundu ekya taata, kubanga be bakalera abaana, be bazaala abaana. Obulongo buno obutuluma, obulongo buluma abantu, omutunuulira butunuulizi bw'oti n'omanya guno omusambwa gumulumira mu bulongo, kyokka wadde bulongo naye asooka wa Kabaka, olyoka omulaga ekyalina okukola. Era obulongo buno abantu mupakuka nnyo n'obulongo nti kulw'okuba ng'otegedde nti bulongo bw'obusiba bumaze Lubaale n'oŋŋamba Nnaalongo njagala ojja owunde obulongo bwange. Nze siwunda bintu bye sitegeera, ebintu ebitateekeddwateekeddwa, ekintu ekitaliiko nnambiko, nze byo sibiwunda, kubanga ndi mukazi eyamanya ensonga z'obuwangwa n'ennono, eyamanya abajjajja kye ki, eyamanya nti Kabaka waba agambye nti ku musanvu jjangu wano tebuziba, kati gwe tosobola kunkozesa nsobi. Abantu abasinga bw'onsomesa wano obulongo n'amanya nti sayini ezimuliko za bulongo, ng'ateekateeka jangu owunda obulongo, tolina ky'ogenda bufunamu, kuba ate bali abaabazaala tobategedde. Tolina mwana we gw'ojja kukozesa bupakasi nga yamuzaala tomutegedde, era ky'omutegeka kyasikamu amaanyi. Kyokka ng'ate Lubaale abantu abalumisa bulongo. Omuntu osirira emimwa ne bagamba gundi yalwala siriimu. Omuntu n'omera namagalo ku kigere ku ngalo, ebigere byandibadde 10 nga biri 12, engalo ezandibadde 10 ziri 12. Obulago ne butandika okuba nga buli budde oba olwala amabwa ne muzita smart enso simazinuma. Balangira baluma, obwana buzanyira kuli akaana buli kakuzanyirako ku Kabaka kalaba kazanya naye kakukosa, kakuluma, bwe bulumi bw'ofuna. Abakazi osobola omusanga omukyala naye nga ye buli kiro asula n'ebimuyonka amabeere, kati ate jjukira ayina abaana muzadde, amabeere gaayonsa abaana, kati olwo abaana waka nga batandika okufuna endwadde. Bwe baba baakula nga tebafunye endwadde, mu bukulu tolina gw'ogenda kufunamu, kubanga amabeere gano ge baayonkako. Ate waliwo ekikuyonka ekirala, oli kye yandikuwadde kati kaakuyonke akunyunyunte, omwana oli akuswa akukyawe abe nga tasobola kuyamba. Obulongo buno obwana omuntu, era abantu abasinga ng'omutwalika obulubaale aloota nnyo obwana, mbadde nkola kino obwana ne bujja, mbadde nkanika wali ne ndoota obwana, ate mbadde mpita n'obwana ne mbusanga mu kkubo nga bungi. Ge mayengo ga Lubaale ago ge tuyita amayembe, kubanga obulongo obwo bwe buva mu bulongo ne budda mu mayembe. Obulongo bukuze, amayembe balongo b'abalangira, baana b'abalangira, abalangira be bazaala amayembe, kubanga omulangira takola bamukolera bukolezi, ate ani amukolera? Gaali mayembe ge baazaala. Kaakati
omuntu wandibadde ofuna okumanya n'okutegeera ensonga zino tusomesa nti tunoonya byanfuna tijangu ompa ebirungi nedda nze nkola kaseera ka jjajjange nkola ekitundutundu kya jjajjange kiyampa nti oli musomesa oli bulirizibwa amawanga gonna nti ye nenkola omulimu gwange. Omuntu senga onoomanya omutendera gw'okuŋŋaanya obulongo obwo obukuluma n'obuwa kabaka nnyinibu ensi ejja kunyumira kuba owulya bagamba nannyinimu weeriyo we tuleeta abalongo bo olowooza balongo ki? Abalongo babateekerera n'obakuŋŋaanya ne bawera ne bajjula be tuyita endira bwe zimala okutereera n'okujjula n'owunda omwana n'omuwa nnyini ye bw'oba tomuwadde nnyini ye nga omuwunda yamubawa mpaka wammwe ng'omutwala ewammwe ng'oweyagala nga Lubaale wammwe atuula kuba Lubaale atuula na bulongo. Tewaliiwo omusambwa gutuula nga teguliiko bulongo. Omusambwa tegusobola kunywera nga teguliiko bulongo. Obulongo busala gwe n'ogamba amayembe gamusaze bulongo. Ne busiba n'ogamba gundi bamusindika ejjembe lya lubowa nanti yasiba yasunula kituufu ejjembe lya lubowa jjembe lya balongo lye lisiba. Naye ate bwe likusiba n'oliwa ebyalwo ate nga tukoze migenzo gya bulongo nedda ssebo oba nnyabo oba tonnaba kutegeera ky'okola. Ky'ova olaba abantu bangi bawummuzza ebintu bye baawunda ebintuntu bwe baawunda ebintu byabafuukira ekizibu. Kati bwe bifuuka ekizibu era olina kudduka ng'obizza wannyini byo kubiwummuza. Wandibadde okola ekintu ky'otegedde era nze mbagamba kola ky'otegeera ky'otategeera kireke. Tambuza by'otegeera by'otategeera bireke. Ono Olubaale gwe mugendamu eyo mu nsozi nga mufukamira ebyo bifo si bya muzannyo. W'ofukamidde owafukamirwa gundi ne gundi ne gundi ne gundi. Buli omu alina ekyajja kimumenya n'afukamira n'akireka awo. Buli omu alina kye yajja anonye n'afukamira n'akifuna. Gwe kimanyi ekitakugasa nga si kikyo kikufuukira kizibu nga kirwadde. Kyokka bw'ogenda n'akikuggyako ate waliwo oli ali ewala nga kyanoonya ye kyekintu kye kimuyambe ate wajja ye ng'akifuna. Kati kimanye nti buli kiseera nga gwe wennyini ogenda ofukamira osaba kino osaba kino nga by'osaba tobitegeera. Biveemu dda ebbali tojja kusobola bintu bya nsi eyo. Kubanga toyingira mu mazina ga nkima ng'ate otya okukoonako emikira ng'ate okimanye enkima zirina emikira. Kati Lubaale tumutambuze nga tugenda mufunamu emirembe naye nga tutegedde bye tukola. Omuntu omusanga nga yakola kadaala nga ka ssente ntono nnyo mutwalo gumu kitundu. Mu mwaka gumu ogenda okulaba ayitimusa atuuse wala kuba ali ku kintu kyakola ng'akitegeera. Kyokka ate era singa akikola nga takitegeera tekisobola munyumira. Kaakati abaana b'emisambwa oba abantu ba Lubaale abagoberezi ba Lubaale kye ndowooza era kye ŋŋamba nze sandivuddeyo okwogera gye muli ne mumpulya senga nali nkola ntyo. Wabula engeri gye nnakolamu ensonga bwe buvumu bwe nnyina okwagala okubategeeza nti Lubaale simubi temumufuula mubi. Bajjajjammwe temubawulana kubeera mugenda kufiira emizimu giri mugisisinkana. Kaakati bwe munaagisisinkana kuba omuntu kasita obanga ewammwe oziika ng'ofiirwa kitegeeza oba olina obusobozi obwogera n'emizimu n'omanya nange bwe ndiva mu bulamu bw'ensi bwe nti bwe nja okuba. Kubanga ensonga eno bwe tugisomesaako mugamba gundi gwe wafaako n'odda n'omanya ebiriyo. Naye obulamu mwe tutambulira bwe tulaba nga tusamira ensonga zino bwe tulabira nti Lubaale ku nsi atuleka na bulesi wadde mbukugamba ku musanvu yitawo n'oyanguwa. Ate akozesa maanyi ga bulongo. Obulongo buno bwe busiba omuntu ne bukukola ebintuntu omuntu alwala embeera gye tuyita oba etategeerekeka n'oyigenda mu ddwaliro buli bulwadde ne bukubula ne babubulwa naye nga bulongo buli ku mubiri gwe buzannyira kuli. Kubanga emikolo egikolwa mu nsonga zino era obanga ali mu muzannyo ng'oggyeko bano abeetulugunya abeebaka mu bifo ebyo mbusimaane basa emyezi 3 simaanyi myezi 2 nkola nsonga. Naye oba si ekyo ky'oliko ng'omuntu okola nti nkedde ku makya ngenzi jjajja ngambye okola kino ne nkikola ne nzizaako kino obanga ali mu nsonga bw'oti nga tezikutwalira na kweraliikirira tezikuleetera kubonaabona. Abantu bangi omusanga eyo nga yamere malabe yenna feesi nga omanya ekifene bwe kyakula nga n'omubiri gwe bwe guli. Omusambwa agumuluma naye ng'ate ali mu bifo bya Lubaale ali mu kusamira. N'omubuuza kati by'osamira bye biki? Buno busungu bw'oyina ndawula akuluma. Feesi yonna eringa ng'ekikula ekintu kya ffene kungulu nga bwe yakula.
otegedde okoze kino guno omwezi guli ne guli oliko obulongo bw'abasajja babukubanja abakazi baagala buyinza bwabwe bannaalongo omuntu kola lubaale ng'otegeera nti bukyanga ntandika lubaale kale nikanako kyendabako ekitonotono kitegeeza bwe naayongeramu amaanyi mu maaso ate nja kufuna ekigenda mu maaso ate omuntu wa lubaale mumanye ekirala omusambwa guba gukwagala gukuwa ekyokukola kyokka bw'ogoberera ennyingo ze kukugamba ng'ozitambulirako mweyongera okunyumya ne mugenda mu maaso naye bw'ozivaako gudda ebbali teguddamu kubuulira gwe ng'osigala wakutegeera butegeerezi ate omwana omuto gy'amanya enkuba gy'etonnya gwe ekifo ky'olimu era ky'olina okulooteramu jjajjaawo ayinza n'okuwa obubaka n'akugamba bakusiibudde nkutikkidde engule n'okolerwa emikolo n'osiibulwa kumba akuwonya buwonya kifo ekyo obadde otudde ogenda addemu akulambike by'olina okukola ye lubaale tafa kuba ebyo mbunataddeyo ssente zange zaafudde ye tabimanyi kati olwo bwe muntu gw'osanga ng'alemereddwa n'akugamba nninda ndokola oba anzizeemu amaanyi mu mbeera endala bigaanye ebyo mbivuddeko mbirokose so bambi tewandibivuddeko wandibadde ofuna ssanyu naye olw'entambuza gy'obitambuzaamu ate omulubaale yenna omuntu okuloota ennyo obulooto nga bingi n'oloota kino n'oloota kino olunaku lumu omuntu n'ofuna ebirooto 10 n'enkya n'ofuna ebirooto 8 newuli ebirooto omutwe olunaku omulundi gumu lubaale gyako mu kkuba njabyo ebirooto by'oloota bingi nnyo ge mabanja buli wobeera ng'oliko amabanja ga lubaale oba oloota nnyo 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 kyokka bwe gajja gakendeera ebirooto bino bikendeera ogenda okulaba tokyaloota nnyo gwe nno ng'olowooza oba jjajja wange yalaga waba yakuwonya buwonya emigenzo gy'ozze okola ebibaka buba bijja bukendeera era oba tonnakendeeza bubaka kitegeeza oba tonnabakukola kubanga bw'oba oloota nga wakayingira ensonga ge mabanja g'oba olina okukola ate amabanja g'okola ge gajjawo endooto kubanga eyali akubanja ekikapu bw'okimuwa ate aba ayagala ki wangatto yabajja bw'ogimuwa ow'ekanzu ng'ajja olwo biba bikendeera kyokka te bw'oba tobikoze ow'ekanzu ayogera ow'ekikapu n'akola ow'engatto n'ayogera kugamba n'obeera awo ng'omutwe gusula gulootagana ate abantu batu batera n'okuvaako waya ne zigatta ye nga yamanyira biroote bye ate abamumanyi ng'okuloota bwe buyinza mabanja oba olina gakola omuntu omala lubaale obanga amabanja gakendedde olina w'otuuka nga obubaka ofuna bwa mugaso ekyo kubanga tusuubirayo nti nno nakoze lubaale naggwa sikyasobola kuloota kantu konna lubaale aggwa ofudde wabula okuggwa kwa lubaale nkyukakyukayo gy'olina mu ndabikayo ne mu bulamu bwo bw'olimu mu nsi kubanga omuntu ne omala olubaale n'omukuŋŋaanya n'omuzza ewaka era olunaku olumu yajja kugamba mugende eka mufumbeyo ekijjulo nti abange nti kale buli mwaka mukolengayo olukuŋŋaana embuutu zivuge olwo oba tewaloosa oba toli mu lubaale wabula akyusa maliba akyusa myaliriro guli guwaliko ne gukyuka n'odda ate ku mulala n'ogukola gwe ne gukyuka ne gudda ku kirala naye byokugamba nti nze nagenda n'enkola egindi lubaale ate nekineewuunyisa mugenda okunyumya gye mukoledde ensonga nga temuli mu bifo by'abantu temuli mu nsozi nti oba mu mbiri ezaateekebwateekebwa nga ffe gye twakolera ensonga bantikkira bwakutikkira ani yakutikkira birooto jjajjawo yali akugamba kuvaawo odde waka akulambike ky'olina okukola ekirala kyokka ogenda okulaba omuntu agamba nti yamala ng'ali bubi nnyo omugamba yi kati ate biki bye wamala tudde ku nnono lubaale atambuzibwa na birooto lubaale akolebwa na kumanya na kutegeera na bwongo obwo ebigere bitambula emikono ne gikola amaaso ne galaba omutwe ne gutegeera mwemuli obwongo obutegeera obukulaga ekyolina okukola ate mukimanyi lubaale asinga kwekweka mu baana bawala lubaale obusungu bwonna businga kwekweka mu baana bawala kubanga lwe lubale yennyanga yekkabada ze sepiti ye sowaani lye ffumbiro lye buli kimu lye lyato lye buli kimu kati kyova olaba abaana ab'obuwala baloota ebyoto ne bibasobera ne bavaako n'alowooza nti bw'akwata wanagguka bw'akwata wali agguka
naye n'osigala ng'oli mu bbanga kuba nze ndi mukazi byonna mbimanyi. Ebirooto abakazi bye tuloota bituleetera okwetamwa n'olowooza ky'okutte kye kituufu. Ate mukimanyi waliwo omuntu abeera ne jjajjaawe nga yeegwanyiza okulya okubeera obulungi awantu wanywa kabisi, akenge, wayotera akaliro, ne bagabula akanyama n'akuloosa ebirooto eby'ekyo ekifo kubanga bagabulawo ne bakola ebintu gwe obwo tobikola n'akubeezaawo. Oyo jjajja guno ogw'omulembe bw'ati oba yakola ensonga. Kaakati gwe atuddewo gw'ogambira yii naye jjajja tunaabeera wano paka bbanga ki? Tewali atayagala mirembe. Naawe omuntu omukulu w'olina emirembe oba toyagala kuvaawo. Naye kimanyi omusambo gwe gutukutuuziza si wammwe. Ate olina olugendo olw'okutambula, olina emigenzo egy'okukola. Byebyo bye mugamba nti mu famire n'obabuuza yii kaakati ensonga zitambudde tulina muntu waffe bw'ati ne bw'ati yagenda kukola. Ogenda omugobereza amaaso nga baamuwasa alina kudya, olumu yafuna bufumbo eyo. N'ogamba ate kati yagenda okusamira. Olwo byamulema. Lubaale yagombagana. Lubaale yasoba. Kaakati okusobolola Lubaale oyo ogenda okulaba obudde bwagenda omumala n'ebiseera nga tajja kusobola alina kutuula eyo gye baamuwasa n'afumbirwa n'azaala baana. Awo nga Lubaale bw'amalawo osanga mukulu agamba nze tombulira ensonga ezo zantama ye yazikwata obubi. Bweza nnyo bweza ddala.